Ekitufu bagamba okutambula kulaba ate okudda kunyumya. Bwe tutuuse mu maka ga omwami Male, ebitufu musajja Muganda bw'abadde atwanyiriza atuwadde akatamukago ze tuyita emmwanyi. Mu kibbo bulungi nnyo n'atuwa n'olwendo lw'amazzi. Abasinga mubisoma mu bitabo. Naye wano mu pulogulamu ekitiibwa kya Buganda yonna tugenda kuba nga tubibatuusaako. Katugende mu maaso. Bugenyi naye bwandikuweereddwa mukyala naye agenze kulima. Ekyo olwendo luweebwani mukyala yakuwa. Nze nga gwe b'oli haaki kyenvudde ŋŋaana okuwa eno. Eno y'endeku olwo lwe lwendo. Wamba gwe lwosi. Olwendo lwe luwa mukyala, muwa mukyala. Kuba nga lwa Buganda. Teruzira, terumina ki? Tata, nsanyuse nnyo n'abakola ku Bukedde TV okulaba nga tukusinkanye olunaku olwaleero. Nze Male Ezikonye Daniel Butwa, amannya ago ege mannya gange nenyo banyongerako erya Kikoneko. Mukama yabukeesezza ne tujja gy'oli era nga twagala okutunuulira Omuganda n'ekyogero. Omwana bw'azaalibwa omuzadde afuba nnyo okulaba nti omwana we abeera n'emirembe mu nsi muno, omwana we abeera wa mikisa, omwana we abeera buli kirungi kyonna alina ky'aba yeetaaze. Naye nga batugamba nti biva ku kyogero. Ekyogero kye ki? Ekyogero kyensaka y'eddagala. Yensaka y'eddagala Abaganda gye baakuŋŋaanyanga oba gye bakuŋŋaanya. Ekyogero kye twakulaba tugamba ky'ekintu kye banaaza omwana. Mu kyo batugamba mwe mubeera emikisa, bateekamu emiti egy'emikisa, tugula bigula ekibuye. Eddagala eryo baateekangamu eddagala lingi, baateekangamu kayaayaana, ne bateekamu eddagala erigema obuko, ne bateekamu eddagala erigema abaana okusoba, ne bateekamu ery'obusobe. Ebiseera bino kati byotakyasanga. Kyuka tubigula kibuye, tomanyi oba oguze mutiiki oba mutiiki. Mami we edda bwe wakulamu teyakubuulira kyogero gwe kyeyakunaaza. Teyanyinyonnyola bulungi, mpulira abateekamu simanyi omwolola. Omuti omwolola ogwo nga bwe tunaagulaba mu bifaananyi, naye nga muti gwa nsonga nnyo wano mu Buganda. Ekikungambisa nti gwe gumala ebizibu byonna, omuti ogwo gwe muti omukulu ogusooka mu kyogero ky'abaana. Kitegeeza nti omwana okufuna ekyogero aba anoonya mikisa, ensi eno okulabika nti emugondera. N'olwekyo omuti ogwo gwa mukisa. Sikayaayaana, Namirembe, bwebityo Lweza, byebityo byemmanyiiko. Olwaleero abaana ba leero tebakyalina byogero n'emikisa era gikendeera, kubanga omukyala aleeta akafuga nkande n'akasulamu. Mukumanya ekyogero nkimanyiiko kitono, kale jjajja wange yali mukyala muzaalisa, ng'abakyala baleeta abaana babamaze okuzaala. Anoga kale yasinganga okunoga omwetango, ateekamu Namirembe, Olweza, Ebombo, ne basima n'akaddo bakayitanga akava wala n'akakoola kaako nga kanaaza ku baana, nga ndaba akanaaza omwana ku lulimi nga lwa white. Kati ne n'omwoloola omuti ogwo yagutemangako ebibajjo. Omuti omwoloola Omuganda agwesiga nnyo kubanga gwe gumala ebizibu byonna. Ekikungambisa nti gwe gumala ebizibu byonna, omuti ogwo
ekikungambisa nti gwe gumala ebizibu byonna omuti ogwo gwe muti omukulu ogusooka mu kyogero ky'abaana abantu be baanaaza olweza baŋŋamba nti ebyamu biba bitambula bulungi ne baba baakunaaza lweza nga sizoni y'amanda go gakuba buli omu kyogamba ennaku zino ekyogero tekikyalina mikisa nayo kinaaza abaana kirina aha ekyogero kyeki ekyogero ly'eddagala lyetunaaza abaana baffe nga tubazadde ddagala ki kubanga tugende ku ttale tukomboze buli kiriyo tukiteeke mu kyogero ky'omwana nedda ssebo tebakomboza buli kimu olw'okuba nze we nazaala omwana wange omubereberye nazaala wange amazzi ge twasooka okunaaza omwana yaddira akajiko ka sukaali n'ateeka mu mazzi oluvannyuma n'anoga eddagala lyonna n'akola ki n'ateekamu olweza namirembe esimanyika yayana nabbugira buli kikolo omwolola n'ebirala byentegeera obutegezi naye nga sirimanyi mannya era edda omukyala bwe yazaalanga omwana ng'ekyalo kyonna kijja ky'ova olanga abaganda bagamba nti otadde lumonde mu kikondo olwo oli mu bbi kasita obeera n'olubuto naye bw'oteekamu eddagala oba toli muki mu bbi kitegeeza ti omukyala yenna anaava eri ajja kusuula mu kyogero eddagala eryo gwakafuga nkanda okamanyi nti kakola kino naye omulala akamanyi nti kakola kino n'olwekyo gyegimikisa bye gyakuŋŋaaniranga olw'okubanga abakyala baali bassa kimu ekyogero nkimanyi nti okuva edda nedda omwana nga yakazaalibwa bajjajja baffe oba omuzadde mwateeka eddagala eriteekateeka omwana oyo bwajja okubeera mu nsi mubaamu eddagala erikuma omwana oyo nga mukkakkamu nasobola okubeera mu nsi nga mukkakkamu eryobuwulize nalyo libaamu eryemikisa natambula ng'alina emikisa buli walaga yesebu olowooza mu byo ddagala ki gwe ly'omanyi nti omuzadde kale akola ku bukede tivi asuubira okuzaala era yeteekateeka okubeera nga ateekekera kyogero ky'omwana we eri atalina kubuusa maaso mubeeramu olweza akawulira akafuga nkande bintu ki ebikola ekyogero ebikola ekikola ekyogero baanoonyanga omuyoola abaganda abamu baguyita omwoloola bw'oba okiteeka ku mwana okiyita mwoloola naye bw'oba nga okikozesa mu kukola endala okiyita ki muyoola ne banoga eddagala eddala ebbombo kaali ka maama akabombo n'eddala akafuga nkande ekajjo l'enjovu n'omulamula ohalamulenga bulungi naye ng'ebigendererwa byabyo kunoonyamu mikisa n'okuvumula endwadde kati olowooza lwaki omwana waffe ono tumunaaza ekyogero kale olususu lwe lubeere nga lulungi terubutukabutuka kale abeere ng'alina n'emikisa buli gy'anaagendanga kyogamba gwe batanaaziza kyogero tabana mikisa abamu bagamba mbuye abolaba abamu bejjere gamba gwe baakunaaza bbuza kyovola buli kimu kikubula omwana oba omuntu omukulu olusobola omulaba n'ogamba nti ono teyanaazibwa kyogero olw'embeera yo omulaba nga taliimu kayisa yadde akamu ate nga teyatuuzibwa bazadde be naye ffe nze maama wange waali naye yafuba nnyo okututeeka mu layini nga teffe tetulina bawala na balenzi nze mwana waabwe omukulu nga nze nfumba ne mwannyina zanzirako era gy'ali naye nga waka ewaffe tewali muwala tewali mulenzi n'olwaleero era mwenyinaze bwafumba towondera baateekangamu akawombo akawombo ako okugeba nti tekikomye ku mubiri kungulu nekiyigire nemuki ne mundaye mutima gwe omwana oyo n'abeera mwetowaze n'aba mugonvu banaaza abaana ebyogero baba abakyala gye bali eddagala ly'ekinnansi gye riri abakyala lye banaaza abaana ye ssebo waliwo endwadde ze bagemera mu kyogero nga eyaabwe nayo bajegemera mu kyogero ng'omwana akyali muto waliwo olususususu okubanga bamuzadde alina olususu olubi ennoga bagiyita nnoga n'omwana abawo okumugema okumusobya bamugemerera mu kyogero nasobyani omwana omuwala maama we yamusobya omwana omulenzi taata we yamusobya ati nga lwaki oba omusobya gwe maama we oba okoze
Omwana omuwala mama asobola omusobya nga atambudde bali nga alina omwana oyo. Oba ne taata asobola okusobya omwana omulenzi nga agenze ebbali n'akomawo n'akwata omwana oyo. Kati byonna babigemera mu kyogero. Tugere mukama, ddagala ki erigema obusobyo? Ebyo ddyo sirimanyi. Waliyiga? Wata naawe tewasobya kuwo. Nina akambe wano akaganda kaakano. Akambe akaganda kano kategeeza bwetoowaze. Kubanga Abaganda abamu bakatunulira wano n'omwana oli gwe njagala omulabe nti afukamira kyebava batakasazisa munda ne bakasazisaawa ebweru. Nolwekyo omwana abeere mwetoowaze, abeere mugonvu, awulire bakadde be era babanga banoonya omwana ono aligaggawala nga bateekamu eddagala erireeta emikisa egyo. Maama aba ono takimanyi, oli ajja kujja. N'omulembe guno abantu bafuula abaana baabwe abaana abaabwe ku bwomu. Olyovula nga babanaaza majaani. Olowooza omuntu gwe banaaza ekyogero ayawukakoko n'oyo gwe batanaaza kyogero? Bwe nsuubira. Bagamba ye mu byenfuna bye n'emikisa gye abeeramu. Ebyo biri bitya? Kirikira. Ekitegeeza bakikunaaza? Nyinza obutanaaba kyogero. Nze nzenna nanaaba, mama wange yanaaza. Bakuzaalawo? Mityana. Mityana. Naye ab'e Masaka be basinga okwewana mbu bo basoma okalwera babanaaza ekyogero. Kisinziira, teri gye batanaaza kyogero. Abazadde b'ennaku zino abanaaza abaana baabwe amajaani boyinza bagamba oti? Batugamba omwana bw'omuteeramu amajaani mu kyogero akola majaani. Obwongo bubeera bwa majaani? Bwa majaani. Abantu bafuula abaana baabwe abaana abaabwe ku bwomu. Olyovula nga babanaaza amajaani. Ekitegedde? Ennaku zino obwongo bwabwe bubanga majaani. Ekyo kirabye, okirabye bulabi. Era majaani era gaba majaani. Weewaawo tweyanziza nnyo. Nzikiriza tusooke tuwummulemuko tukole ku nsimbi n'oluvannyuma tukomewo tovaawo.